Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olw'olwaleero nzize okukutegeeza nti nno obadde okimanyi nti nno olulimi lwo lwe lutta oba lwe luwa obulamu. Olulimi lwo lukutta oba lukuwa obulamu. Luwa omulala obulamu oba ne lumutta. Kale abantu bangi tulabye abantu bangi nga ye buli kintu kyayogera kituukirira, ate ne wabaawo abalala nga ye buli kyayogera nga kibi nakyo kituukirira. Lwaki? Olw'ensonga nti nno amaanyi gali ku lulimi agakuwa obulamu oba agakutta. Katunuulireko embeera ey'omu ssabo. Bw'ogenda mu ssabo bakuwa eddagala ery'okukozesa. Njogera n'abo abaali bagenzeeyo be basobola okutegeera bino ebintu. Bakuwa eddagala naye tebasobola kukuwa ddagala eryo nga teririiko bigambo by'olina kwogerera ku ddagala eryo ng'olikozesa. Ne bwe kaba kati kakuyisa ku mannyo akugamba kayiseeko naye ng'oyogera. Okayisaako naye ng'oyogera. Bwe liba ddagala nti lyakunyookeza olikozesa oyogera. Lwaki? Olw'ensonga nti nno ab'omusabo bakimanyi nti nno amaanyi gali ku lulimi. Bo bakiyiga dda era abantu abasinga tebakimanyi. N'osanga oli nga ye agamba nti nze nsabira mu mutima. Nejjukira bakugambye amaanyi gali ku lulimi, ky'oyogera kye kibeerawo. Kale omusawo oyo akwata bukwasi kati akati ako naye kennyini olw'okuba amanyi amaanyi agali ku lulimi, n'akwata akati n'akagamba akati kano bakayita nga linnya ki, nagamba nti kano bakayita musigula, akatuuma butuuma erinnya naga kano bakayita musigula. Kati n'akakuwa olw'okuba yakawadde erinnya kitegeeza akatonze. Kati olwo nga kugamba kano kenkwadde bakayita musigula, enkozesa yaako olina kakozesa bwoti ne bwoti, naye ng'okakozesa oyogera. Era abantu bangi tubalaba nnyo mu motoka zaabwe batambula batakula amannyo beefuula abagayonja, naye ng'eno waayogera olw'ensonga nti amaanyi gali ku lulimi. Kati naawe asinza Katonda, amaanyi go gali ku lulimi. Bwe tutunuulira obulamu bwa Yesu, ebigambo byonna bye yayogera nga byatuukirira. Yagamba nti mu nnaku 3 nja kuba mmaze okumenya yeekaalo. Era ku musaalaba tumulaba yamala ennaku 3 yeekaalo eyo n'agimenya. Bwe yali agenda okufa yamala kwogera nti ayi kitange omwoyo gwange nguteeka mu mikono gyo, era tewaayita na ddakiika n'afa. Yamala kulanga nti nja kugenda ewa kitange nkomewo mu nnaku 3, era zaali ennaku 3 n'akomawo olw'ensonga nti yali amaze okwogera. Bwe tutunuulira jjajjaffe Abrahamu mu Bayibuli bwe yali agenda okuwaayo omwana we ku lusozi, abantu be yagenda nabo alina olusozi kwe yakoma n'abaleka n'abagamba nti nno tugenda kukomawo. Singa yagamba nti nno ŋŋenda kukomawo, mazima ddala yandikomyewo ng'omwana amusaddaase. Naye yabagamba tugenda, kitegeeza nti nno yakitonda. Abantu bangi tukulidde mu mbeera oba mukulidde mu mbeera nga bazadde bammwe tebabalangako kalungi konna, okuggyako okubavuma obuvumi ebintu ebitawa bugagga, ebitawa bulamu. Nti mwana gwe olwo nanti mwakyankalanye n'alyoka agamba nti nno bw'onaakula zijja kukulaba, kula zikulabe. Abalala oluusi babatuuma n'amannya ago, kula zikulabe. Ye munaalyanga wammwe, ye nga mujja zunga gulaba ogutwe gwa kitaawe, twala eri agayisa ga taatawo, twala eri obwenzi bwa nnyoko, twala eri ebigambo bingi, twala eri obwavu bwe wammwe. Kizibu nnyo abazadde ng'oggyeeko abo abategedde ku bulamu obw'omwoyo nti bwe businga amaanyi, era ne bategeera n'olulimi nti lwe lusinga amaanyi. Abaana baabwe babalangako nti mwana gwe oli mulungi, mwana gwe oli wa mukisa, onaatambula amawanga, mwana gwe oli mugagga, n'amulangako ebintu ebirungi buli lunaku obutakoowa. Era abantu bangi nnyo bawa obujulizi nga bagamba nti nze jjajja wange yaŋŋambanga bw'ati, era nakati kyendi. Bwe kiba nga kyali kibi, ky'oli. Bwe kiba nga kyali kiwa obulamu, ekyo ky'oli. Bantu bangi nnyo b'osisinkana nga ye akugamba nti ebyo bisukaali byange byagaana, bipuleesha byange, nti n'obulwadde kati yabufuula bubwe. Kaakati kibeera kitya mu bulamu obw'omwoyo nti buli lw'oyogera ekintu nti no bannaaye nze ndi mwavu mundeke, anti olwo bakusabiyo akasente, kati olwo obeera ng'eyeeyitidde obwavu bujje, kubanga obwavu nagwo mwoyo era bagulogera ddala nga olaba bwe baloga eddalu. Bannange ennaku zino tuli baavu, kati nga n'obwavu nabwo olwo kulyoka bukusemberera, bumanya nti nno ono anjagala. Kwegamba kiringa nga wonaabeera n'omuntu ng'obeera omuyita erinnya lye buli kaseera, omuntu oyo bw'abeera akimanyi ajja w'oli. Katugeze olina omwana gw'oyita ti John, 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 bw'omuyita ayita ennyo, omwana oyo bw'aba nga tabadde kumpi ajja kujja ng'anoonya ddoboozi ki erimpita, oba ani ampita, oba mpulira eddoboozi lya maama limpita. Kakati n'obwavu nabwo bwe butyo bwe bubeera, nti naawe buli we weerangako nti obwavu, bannaye ffe tuli baavu, bannaye nze nalwala dda, bannaye nze ndi mulwadde, bannaye nze mpulira njagala kufa. Kati buli kyoyogerako ennyo emirundi egiddiriŋŋana, ekintu ekyo kitandika nakyo okunoonya oyo omuntu akyagala. N'olwekyo omuntu bw'ogamba nti nze ndi mugagga, kubanga ne Bayibuli etugamba nti nno leka abalwadde bagambe nti mponye. Katonda teyali musiru kukyogera. Abanaku bagambe nti ndi mugagga. Oba mumpulira bulungi? Let the poor say I am rich, let the sick say I am healed. N'olwo abantu b'osanga bo babeera bakaaba, era ne mu bulamu bwa bulijjo mu kukaaba kwabwe era baba tebalina, baba tebalina. Omugagga yoyo omuntu teyeyogerako kintu kikyamu, kale ne waabanga mu nsawo ye talinaamu essaawa eyo tasobola kugamba nti sirina. Ayinza okugamba kale katulabe enkya oba kandabe ekyokukola n'akuleka awo, naye tayita mwoyo guli gwa bwavu, taguyita. Bano abantu ababeera mu bubenje bano abalekana nti tufudde, abo be bafa. Naye kasita ogamba nti sijja kufa, awo walumbe naawe takutuukako. Era kino ekintu kituleetedde nnyo obuzibu mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Olw'ensonga nti tetumanyi maanyi gali ku lulimi. Buli we weerangako ebintu ebifu ebitaba bulamu, naawe bw'otyo bw'obeera. So okutandika olwaleero, tandika weerangeko obulamu obulungi, tandika weerangeko ssente, awo naawe zitandika okunoonya, weerangeko amayumba, weerangeko amamotoka, weerangeko emirimu emirungi. Tandika okusaba ng'oyogera, ng'oyatula, kuba buli w'oyatula ekigambo kifuuka ekyo ky'oyogedde. Ekigambo kifuuka ekyo ky'oyogedde nti nze nja kufuna omulimu mu kampani bweti ne bweti, nze nja kukolera mu ddwaliro bweti ne bweriti, nze siri mulwadde, nze ndi mugagga, nze ngenda kuvuga emmotoka, ngenda kuzaala abaana abalungi. Naye buli wobeeramu naye maama, oh, maama, simanyi, simanyi oba naamalako, simanyi oba naakola bwenti, simanyi oba. Buli wobeera mu simanyi era simanyi nga naawe akwambala, obeera awo ogenda tolina ssuubi. Kitegeeza naawe essuubi terisobola kukusemberera, kubanga ffenna tubeerawo ku lwa mukwano, ssuubi n'okukkiriza. N'olwekyo weetunulemu, weetereeze olulimi lwo lwe lukutta oba lwe lukuwa obulamu. Mukama Katonda abawe omukisa.